Amaliriza mchitundu chafe echo kubiri program ya nsi reloaded. Njagala tulabe ensonga ezaroni akosa ni mchala we manyikidua nga Lisa. Lisa yali mbufumbo wa msaji omulala atenga stilu akukuta no msaji omulala. Katibu ya tuka nga bamusigudde mbufumbo jiyali na jeno ate ya janorubuto. Kutuogerela chila gantula miezi sato wa webidi. So, mumbeira wetyo, ye, omwami agamba, rubuto nenu li nzo kubanga ya vana religi ya pa, nga siru wange, kati ayagala kumanya chitofu. So, mumbeira wetyo, mbajukiza kubrade wa ausas, zikuletela gasi mrubuto nerepika, chiketo, kwesima mrubuto, omuliro mu lubuto okuluma omutwe ememo kusindukya n'okusesema bw'osesema ojja kwesanga nga by'osesemi birimu omusaayi. So mwerwane kokuba ausasiza bulabe nnyo omugejjo mukasito gamba nti nno nze ekyamazima na kilo 10 yala kudda ku 8 tukubireko n'ogamba njasalako mikono gyokka lubuto lw'okkoba bisambi byokka eddagala weeriri tujja kubanga tukujanjaba. Obulwadde bwa high blood pressure, sukaali, namwe nga mbutuufu mu kamwa ko muvaamu akawoowo akatali kalungi oba akasu akatali kalungi era tujja kujanjaba kosa n'abasajja kusajja ekisenge ate bitambula bulungi. Ddagaano eryo lya Abo 07091968852 katolekere programu yaffe. Nze Ssegawa Bulefit. Wewe wali kukiriza kujja. Ngeze munange kubide simu omuntu wino muteka mu ekitiibwa. Nzenzeze ndikusaidia Aroni. Era nga nina ensonga ze njagala twogeremu. Tumanye ekituufu tulabe butya buyinza okuyambibwamu. Ati ne kino tusobola okubeera nga tukivaamu. Gono Roni omumanyi ngaani? Mba wange, mwami wange, hei, era yampasa ndi mchala. Wakumana ibanga si? Nyake ibidi. Ni hata hii araganti, ibanga ili singo bunji waliri mbufumbo ulala. Nevi avidi ambi. Kwa hiyo kende mkona hii. Era sobudu kubira ange, ili singo bunji avintegeza. Hei, kati nge bibi wabi gambi, tinari mbufumbo vila. Kati ebu zibu buchi, afude kuchoku jo kugamba wa kompite. Andi kati ye, musonga buwezi tiyo, ikisoka, hagamba kwa agara. Simanyo wa kusaidiyo chidi chitia. Hei, waba njagara nange njageza hako. Ya kugeza hako. Umuntu yewaddeyo okwagala ate gw'ogezaako okugeza. Bibaawo ebyo. Ntusobola bibaawo. Naye kati nga nsonga ki? Okay. Ekisooka. Lwaki wava mubufumbo bw'obukadde? Mubufumbo eyo obukadde. Navaayo. Noni yankwana kali. Etubeera ffenna. Naye nali mayi alina ku kasente kati kanchigambe nga gwe. Naye natuukayo nga tayina mwavu biki n'ojulirira okuddayo eri naye. Tekisoboka naye singa kibadde kisoboka. Mbadde nsobola okuddayo. Kale wamwagalako sente? Yali sente naye. Atuuka nga talina kye kituufu. Hichi kama mga china nanyo. Tarina. Ugamo msa jambu, taina sende. Taina. Binarinja gala kari si binasanga mwye. Wale ya garaji? Tainja gala kari uvula mwuru nji. Mne mbele muna ange uvula mwwe ya gaza na ya tina tuka yu. Nga si birunji. Birunji si birunji? Kati omwami gye yava mwafuna mbutakkaanya okuvaayo.
Tafuna mbutaka obukutakanya. Bwali bonenga siwa amanyi nengeri gye nali na loni. Ngamba akangende wa loni. Mbere yo ngamanya ina kali ku kasente biki. Naye si birungi. Nigwe tulaba nti si kya buntu okubeera n'omusajja ate n'ogatako omulala. Si kirungi naye kuba kweyiya teri akyagala naye kuba kwagala oba kugamba kwagala. Bulamu kukyuka mbeera kukyukamu naye bakubadde gye neeyiiza naye. Omusajja n'omuzaalira omwana asooka nga weeyiiya n'owookubiri nga weeyiiya mwetulaba nti kiba tumaki. Agambye nti babe. Si babe. Erinti wasooka. Kituufu nabazaala naye kati nabalekayo nenjijja eno naye si birungi. Lwaki wabalekayo? Kubalekale nali mmanyi ono asinga kwoli ssente kitegeere ne nagenda otuukayo ate nga oli asinga kwono kati nenjulirira ate oba oli era asuubira nanja kuddayo wa taata w'abaana bange. Yali aba akulinze? Aninze tomanyi ayinza okunziriramu. Kati oli musaala. Kati nono ensonga esinga okubeera enkulu. Wadde kale kiri pasono naye nsonga ya lubuto. Yonna abigambye. Nti oli lubuto kituufu? Kituufu ndirina. Olubuto? Olw'omwami olwoni? Yali yagambye nti lulwe. Naye ate omuntu watuukira omumanya nti ebbanga liriwo eri kye ly'olubuto. Kitegeeza aba alulinako obwannannyini. Era lwa bba wange Roni. Kitegeeza Roni omwagala lwakuba weeyisaako. Mwagala lwakuba nga wekugambye nti embeera yi naye. Naye nga mwagala bba wange era siyinza kuba nga simwagala. Toyinza kufumbirwa muntu gw'otayagala. Wakabeera naye ebbanga ki? Myezi esatu. Gumu ebiri esatu? Gumu ebiri esatu? Myezi esatu yetumaze. Kyokka ng'omumanyidde emyaka ebiri. Nga muli awo lwaki bulijjo yalinga takuwaza? Anti twabeera kanali mufumbo eri nga bw'omanyi kweyiyiza ebbali. Nga tasobola kumpasa naye wenafuna olubuto nga ndaba ate eno wayinza okuva ssente okusinga eri gye nnali. Kati nensalawo. Oluleetera ennyiniro? Ngituleetera ennyiniro eno kale ndijja eno ewa Roni. Naye nga yakwagala bubula? Yanjagala. Naawe omwagala? Nange mwagala. Kuba bba wange. Kale ekya bbaawo nga kikyali awo. Nga twogeza amazima olubuto olwo. Olubuto olwe. Olubuto olwe. Okikakasa lulwe? Yadde agambye nti si lulwe. Yasinze mbuuza bubuuza kuba twogeramu. Kubanga bw'ogamba nti wakabeera eno emyezi esatu. Ye mukwogera kwe alaga nti era kituufu olubuto lwa myezi esatu. Tugambye nti nno ne mubufumbo eri wali oyenderayo. Nali naye mubufumbo. Naye olubuto ddwo. Kati ye wayogera agamba lulwe oba si lulwe? Ye mukwogera kwe agamba olubuto lulwe. Ekyo kye kisooka. Kyakubiri agamba yakugambyeko ko okusooka okuddako ko ow'omwami wo gye wava. Ekyo wakkiriziganyiza nakyo? Ekyo sakkiriziganyiza nakyo. Lwaki? Kuba naye nanyini lubuto yoona ate kati nzita eri nnoonyayo ki? Kuleka nga ngambye nti si lulwe. Kuba nze nkimanyi nti olubuto lulwe. Kati gw'okakasiza ku kinti lulwe?
Nkakasa, what the banga dia did ye dimuna ye nkakasa nti uwe. Na ya ate? Aina watuka na agama nti naita kwesiga, kwe kengira mune wankuwa dagu wakala. Ila agama nti wamwesi wako nyo yu kuwasa. Nze inze nga na mwesi wako. Yo kumpasa. Ati na mwesi wako nga manya ina kusente. Sobolo vera na ye. Asobolo kunda vila bulu njino lubu. Tokubanga yali ankwana yali aleta sente. Kale nganda ga sobolo kumpa buli kimu. Kati nze chatu wale uwesi kumwesi wako. Nze wabula narini na vimbala. Bebita soboka. Wetu tuli. Katibaji tukuta yu. Ina njia kuda. Mwabanga utege dente wali sente. Yo sente te wali. Njia kuda yu na ye. Nuhuli na ye na mwe changira kuna anti katisimanyu. Mwabana kikiriza. Katibibi vya vamo roboto. Ugenda chukuro wati. Roboto ni manyi na nyinidu. Kwa bababi lila kuliko na nyinidu. Ihi. Hatu wa susu kunga uto baroni. Kwa bababi lila kuliko na nyinidu. Ani na nyinidu? Umutufu. Nanyiniru mtufu. Katiru ni jaga, watianga inamu ndoze gamanti. Uruto siru. Taji inendu. Ndoza suolo jifuna. Na ye, ebanga limaze na ye. Nyoku kukakasa kari kwa kwembade na inga kakasa mbeira na ye. Tainja kumpa kanyo. Yoni anjagi ala nyane siga. Nanti waluo kwesiga gori mwesigwa. Yeah, zendi mwesigwa. Hata ndali mfumbidwa ngasiri mwesigwa. Ndi mwesigwa. Kwa ye, aina wagama nti, wenzo kubanga pressure. Yadiri uomwami ngulaba tewali ye chitambula. Yakuvira kwa upangu kuingi yonu mfumbu. Waluo kwa tegedenti olibodo. Ejo siwe chidi kubanga. Navela nero niyeti banga. Limba denari. Mia kebidi ya tuwe ya gara. Samu gamba konti ndiru kutu. Katisheva cha gamba buno vude we mugambi denti rubuto nga siru uwe. Ila uwe. Kiteke ila uwe. Katia. Po zinga ya chiroo za mutima gwe. Na yenze manyenti olubuto wa aloni. Na hati mchisira chechimu vanga wira na abasajja babiri kubuka kasote anti wa aloni. Lero manya hati na wira na yenti omu lero ni omu lala lero. Sa wira na wone enti lero ni omu lala encha neruli duwa itawe banga. Elisobolo kwa ulanti olubuto roni. Elawe na ya ula kukugende wa aloni mbele na yu. Katika kati mumbeda kwetu. Ye ngoo mundu. Akatiliza. Agambubo jiru ugenda kuu. Wabawo jivava. Nga yitegeleza kuchuru kutu. Nga sindika teno jendava nzire yomburu alubutu. Nanti jite ye kakasa. Nso nga chidwa chite ye kakasa. Agamanti. Uwizu kubanga mutu ufulienu na inga. Ulimba. Yatna geron. Amanyira n'okumanyira. Museka manyira. Kamanyira. Twogera mbogezi. Waliwo obusobozi okubanga olimba. Ngate nimba ki? Nimba ki? Yakati ngalo ni. Mulimbe ko chaina bya bugaga ntibyenonya. Tani manya ina kusende kubanja okunkwana. Yali ateka musende. Nero obudde buno. Taina wade chukumi. Chitengira yu achimba nesibe uwengo luguto siri uwe. Kareka titewe sibe uwe. Luguto uwe. Antu ugambo ukwe sibe uwe. Utewe sibe uwe. Uwachi kweto kini zikinyane cha agamba. Ukujirango dake wa mbao. Uwachi nalieri teyangama anti toja. Tojo luguto siri uwe kakasa. Uwachi malokuwe lana yeji enibanga yonari mazi. Unagamba mutane kakasa. Na hata ya tela kuwa mga mburu mtoka tuwa lu ingi ndi mkumpi ya miezi ya sabi. Mwashitu wa mga mbila kuhikisi.
kati webizibu kwe. Webizibu bubu. Kati ala. Kati chitufa agala nkole ntia. Agamba ujiru dayo wabao. Ngira nzidayo. Yorubuto talwe kakasa ntirulwe. Nawe tulwe kakasa. Kubanga wabawa vila nga nafasa jababiti. Chitufu ndabela nabo. Kale tuchikole wetu tiorubuto sirulwe. Ami nosala umu kukiriza. Zikiriza sirulwe. Kanzide wana nyiriro mutufu kubaye mutufu kale. Atula chukata kukale. Ngambi nzide wana nyiriro. Sanga ye ya ngeze mudeni. Eda lakewe lanti umana siwe nzide wana nyiriro. Na inga siwe ya ngeze kumudeni. Ate kati wadu achidja wanti sirulwe. Inga ate nze nchumanyo urubuto lulwe. Achijawa. Chito kese nao kufumbo bulimu na hiyo ulinge ya bukoa. Ela siwe buli ya uwenja gala. Ne siwe buli ya uwenja gala. Katuwa haba wasazeo, sige na mweka kakukuba ilata ina chaalina. Kanzile wananyini dubutu, jangamba jemba nzira. Okirizo kudayo. Hei, zikirizo kudayo. Wanabanga asazeo nzire. Nzemburi la mazima. Olubuto lwani gwenga bwe. Echa mazima. Olubuto si lwaloni. Echo kyogera mu lwabusungu lwe byenkugambye. Nkigambye. Wano tuli waba. Tuliwo babiri. Olubuto si lwaloni. Nanyini lwoje nava. Osijja ku ntobo ya mutima. Kijja ku ntobo ya mutima si lwe. Kati lwakyo bazimbalira. Hati nalini na chembala. Katiwe chika nyokutu katenda vaye changa. Sola veda mwebio nao. Sola veda mwebio. Katuko kwe mwzego. Si kwe mwzego angi. Na ye nalini ya. Katuko ya kuwedeo. Wabanga asazeo kuwede hati nangendaba kuwedeo. Kupa sina chendaba o chitambula. Benalimbala tebichari uo. Yo msajja joda anakuaniliza na kukiriza okutayo. Asobola kubata mayinti ndiwono. Tachimanyi. Asobola. Asobola kuba bulijjo twogera bulungi. Amanyi nagenda nnina omulimu nagenda kukola. Kitegeeza oli mwenzi. Asiri mwenzi. Kati kyekyo kubanga ate dakiikemu oli eno. Wayise wukisa kitono mbu ate ogenda kuddayo eyo. Kutuwa nti umwana goli mkubonyabu. Ate mkubonyabu nyati. Ati kastamba anga manishita wa mtufu. Diyono. Kati mkubonyabu nyati. Unyina muo msayi wa mtufu. Ati mudachika. Nga kumizi tuwa detuwa gire. Wadola garoni. Yitata. Ati sawa ye muwe chusiza. Daradara govuma nyo mtu wa mtufu. Mumanyo. Mumanyo mtu wa mtufu. Itata wabali havana jina sokela. Siloni. Luni nalini nebi gende lulu wabi angevi andeta. Chitege dikubaluli ya lia mfako. Nga mpabuli chimunga sijula ni nyamba. Kamu sibe kumule uto ntulavi. Nate nagendo tuke wakanga sibi. Binali subi la sichecho. Katu wabali ugede watu nsubulu ukudayo. Katu wali wadiba nyo. Okumweka kako akuwase. Nalisa diva kubira na vama makagomu sajja. Tiyansa anga waka. Hivi hati agama tuwebele na mwenye uwe waka. Ngomu peka ulikase rampa, sampa, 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 sampa. Nalini nache mubala ku. Na yo wechagana. Wechiganyi, chaganyi. Katibulio mwako lebibye. Era mungambi lebulio mwako lebibye. Chitengera. Buli omwako lebibye. Buli omwako lebibye. Nati watanga ya cha kuagala. Si cha mwagala. Watu se kwe ate nzireli. Ate malinko mewu. Ate kati nze mba cha mwagazaji. Kati goso mwatu li anjo mwana siwe. Sobolo mugamba. Okakasa. Njwa mwana siwa. Sobolo mugamba. Kwa hivyo yogeza busungu? Si busungu. Na hivyo sobolo mugamba. Kupela siwa we.
Katate tunabela mwebio dewalo, ate tunzile mkubo dewalo, ingo, siu, era siu, we. Mumazima ama tufu? Mumazima ama tufu, ebya dala, siu, alonu. Kugena kubela anga, tuku atagana, ate, unakulugena bela lwa kusatu, tulabewa jebya gwera. Kusonga, zuzo na zona zolabye. Katukwatagane kulunako uro kusatu. Anze sega wa murejiti. Nyongera okuba jukiza mwena. Ngota wanyizwa ura doba ulcers. Pressure, sukari. Kosana wayagala okusala musaizi. Oba omugejo nga kusumbua. Osobola yita ku 0 musanvu ziremu. Chenda mokaga, kaga monana, atano mubili. Oina amanyo okula mulimu kulimu gagenda gali webiwuka nkubulira eddagala nene lya abo ligenda kubera nga likolerako ddala bulungi nnyo namwe abasajja bansindikanja ke noba mitala wa mayanja lijja kubanga libera delivered wenyine woli wulijja okubanga likutukirako ddala bali mu gwange lya Uganda namwe osobola okujja ku office zaffe oba kuba ku 0 musanvu ziremu kyena mukaga kaga munana atano mubili. Eddagala lino lisobola okubanga likutukako bulungi nnyo ate olikozese mwattu obulamu bwe bugagga osobola okubanga oli mu bulamu obulungi. Sente ekula mulamu. Tereza obulamu bwo osobole okubeera obulungi n'okugaggawala mu nsi muneero. Nze Sega wa Murishid mbaniriza okujja okujjanjabibwa.